Okay, tu sinzi la kuyugana na lifestyle mbabuza ako mwe nadia muli, muli mtia mwe wale kuwea kadeka mwe ni mtu goberida, ni mtu wagida mkola chamanyi mbagala nyo, because mwe mtu fula a changer ulo mwe msupporti nze kambuze kubandu wa manga manai kubabuza ako liafuse teka Badru Chigundu kutumide sigamono wa Electro Commission Badru Chigundu, Silivia Babidi ya kutumide, Aneti Naruoga kutumide Baby Pronoun kutumide Saakone Nyakojo Israel ne Amina Mchimba Mabuzi zako Nziro msambuzile mu chenda mukaga Nkaga munana tano mubili Na mesi mkoito tufuna A Fresh Kid Uganda Agude mbintu bujinga amwade Amwade ntene mbuzi Ono mkulu Yagendo kuyimba Ono lalero noto ogerera In fact Yabifunye di Inu yakabifuna Woto ogerera katikati Mamfuna live update so kufa mfiuli jibali Ono ya bagenze okufuna ente mchalo ye ne tatawe ne management ya mpia jalimu ya MC Events Bamusimi ya beyo Omkula majidi wanga Bujingo Steven Mubade mulo zantegeza pastor Bujingo Steven Musaji agala kwesi mwa mitunibe naka songola Nganko Bujingo kutumide okufi naka songola Bujingo Steven Nuwa sasira Oineri nyezibu kutumide Ayagala kubavuga nyaku wa MP Kati ono yapangisa Fresh Kid mu Christmas agenda yimbe mu bitundu byeyo. Omvubuka ono mu bugezigezi bwe bwatuka mu town ku drive yakuba drive n'alanga erinnya ly'omusajja ono ndi MP we Nakasongola ina kuba Bujingo Steven. Ogenda okumaliza ng'omusajja amusiimye namuga ngenda kuwende buli bango munja kuyita. Tubadde tuli awo oluvannyuma ennaku entono ennyo Lord n'amuyita n'amuwende lugaji uje mulabakeeyo n'embuzi goti. N'abimuwa agenda tandika okubanga alundo mwana ono entebe bekwatiddwa bulungi nga etandikiddwa okulundwa esaawa zino weri bw'aba ayina emyaka 8 Fresh Kid asobola okutuuka emyaka 18 ng'aweze ente ekitono ennyo nga 10 okitegeera ekitono ennyo asobola okuba nga ayinawo ente nga 10 in the next 10 years ng'atandikiddeko ye ntemu ate kyemanyi ku bantu bano abanyankole abakiga abantu abalunzi abalaalo mu bufunze Intu yutu piti mwe mikisa Buwa kuwente Abaji kuwade all heartedly Elebi selebi singa zizara Chitegeza so Buwaji kuwa Abaji kuwade no mutima gumu Amwade entene goti Chitegeza Omfubu kona atandise Buwe wapa chikutia bulunji chitawe Naba mwe tolo deka stode nebida nunji Ono mwano kugage winzo kwanga putandikila Ompola mpola Nagendo kula ngatabu nyo That's how talent pays Mwenaba inaba na mgezeko kubange chintu echo Mwuchi sako nye sila Tuweba zanyo Omkulu Bujingo awadde Fresh Kid ente bajimweredde sadize. Wekutebe guli yamuleze Fresh Kid Uganda mwana afunye ebintu enkya n'eggulu ono kale.